ng'ennaku z'omwezi 9 Oktoba 1962 lunaku lwa byafaayo nnyo wano mu Uganda. Bannayuganda lwe baabugaana essanyu era embootu zaavuga obuteddiza mu kisaawe Kololo mu kiseera nga Uganda efuna obwetowaze. Ebendera ya Uganda ng'emaze okwebongera mu bwengula kaali kabonero akakyoleka nti kati Uganda ggwanga eryetwalira ddala. Queen Elizabeth II ono yali omugenyi omukulu ku mukolo guno wadde nga we butuukidde olwaleero mugenzi gwadaaga n'ebizibu eby'enjawulo kubira Sheikh Matova akulombere ku dduwa ku nnamba ze ez'essimu ezirabikira ku katambi kano. Uganda ng'emaze okufuna obwetowaze yatandika okulemberwa abakulembeze abaayo nga we butuukidde olwaleero ekulembeddwa abakulembeze 9 benziza okukujjukiza. Asooka ye Sir Edward Frederick Luwangula Muteesa II. Ono yakulembera Uganda okuva mu 1962 okutuuka mu 1966. Owokubiri ye Apple Milton Obote eyakulembera Uganda okuva mu 1966 okutuuka mu 1971. Owokusatu ye Idi Amin Dada yakulembera Uganda okuva mu 1971 okutuuka mu 1979. Yasikirwa Yusuf Kironderule eyakwata obuyinza bw'eggwanga lyattu Uganda ng'ennaku z'omwezi 13 April 1979 okutuuka ennaku z'omwezi 2 June 1979 era ennaku yafugira Mbale yaddirirwa Godfrey Lukongwa Binaayisa. Ono eggwanga yalifuga okuva mu 1979 okutuuka mu 1980 naye yaddirirwa Paul Muwanga eyakulembera okuva ennaku z'omwezi nga 12 May 1980 era we zaatuukira ennaku z'omwezi nga 22 May 1980 entebe yali ajaamuse era yafundikira eggwanga alikulemberedde ennaku 10 zokka. Apple Milton Obote yaddamu okulembera Uganda omulundi ogwokubiri okuva mu 1980 era obuyinza yabuta mu 1985 awo Tito Okello Lutwa n'akwatamu okuva mu 1985 okutuuka mu 1986. Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa ono bwekyajja mitambo gya ggwanga lyattu Uganda mu 1986 naguno gwaka yakyakuba enkasi. Abo be bakulembeze 9 abakulemberedde ku ggwanga lyattu Uganda mu kaseera nga Uganda ejjaguza emyaka 6 egy'obwetowaze. Wennaadaaga n'ebizibu eby'enjawulo kubira Sheikh Matovu akulombere ku dduwa ku nnamba ze ez'essimu ezirabikira ku katambi kano. Mbadde Jamii Radio Uganda okutuusaako byonna abankuumire atakuumira mpeera.